okyalaba okwanjula n'embaga. As parents, relatives and friends who are here for their day, bless us. Bless this evening. Let whatever is going to be done today at this very moment be in line with your glory. We thank you so much for their union and we praise them for their union they have started today. Please, dear Lord, whatever has been prepared for today, let it go as your will. I've prayed through Jesus Christ, our name. May God, Father's God, to today.
Brothers Fiona. We grew up there when she was still young. Watched her grow up. We are happy that she made it. Just be thankful because we met one of the most beautiful person in the world. She has a good heart. She has a big heart. She's loving. We used to fight sometimes, but we make up, forgive each other. And Fiona, thank you for being a good sister. I love you, all of us love you so much. And she's now your responsibility. Please love her, all your her. Treat her well, because she deserves it. She's beautiful. Not just outside, but even inside. Utabika muchime munze nshirako katwewunge guno mutima mupota utende walita memory card ya unga nkoya bistula mutima kwezinze for reasons risk is unazitekenze. When you hear the music, make you just stop to dance. When you hear the music, make you just stop to dance. When you hear the music, make you just stop to dance. When you hear the music, make you just stop to dance. I wanna know when you get Select us, make us if your mama got you hotter than the sun. Now when the fire, you go make your man pay. I got the money, I go tell you I do. Pack up on the guys, I just wanna be I can stand me, never get me no go wrong. The rest is short, but you know go down. Sexy lady, I dey knock on your door. Got me knocking like go, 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 go.
Selecta Smigos Chords. bano bayinza okuba ne bansaba panado. Tuli basanyufu nnyo mu kiseera kino kituliyimiridde mu kifo kino olw'okujja kwammwe okuweesa omukolo gwa muzzukulu wange ekitiibwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Neebaza mutabani wange ono olw'okunzaalira omuzzukulu ono. Webale nnyo, weebalire ddala. Muzzukulu wange ono oba mwogereko ntya naye nga bw'ayimiridde mwebaza olw'okuba nga yalondayo kye yasiima. Mukama amuwa omukisa. Mukama amuwa omukisa. May God bless you with your happy new year. Basebo n'abanyabo siina bingi nnyo byakwogera naye mbaagaliza omwaka omujja kubagendere bulungi era mukuyite mu bulungi ate tubwangaale. Nze kaakati walwendi 83 ngikonye. Oli yatansuubiza naye Mukama agimpadde. Tubaakire ne munnange ono naye abeeko obugambo bwabaweerezaayo. Basebo ne bannyabo tuli basanyufu nnyo. Lwaki tuli basanyufu? Kubanga twebaza Katonda olw'omukolo guno gwatutuusizzaako. Kyalinga kirooto naye kati kya ddala. Twebaza Fiona n'omwami waffe olw'okukkiriza ne batuukiriza ekyo kye baasalawo. Mukama abawe omukisa. Era Fiona tukusaba omwami oyo mwagalire ddala nga bw'akwagala. Kubanga asazeewo n'ajja mu Uganda n'abikola byonna. Genda omuwulire, obeere muwulize ate obeere mukkakkamu. Okyalaba okwanjula n'embaga